Abasuubuzi abakolera ku bizimbe by'omugagga Tom Kitandwe okuli Gaza Land, Grand Corner House ne Galilaya Plaza bakedde kugala maduuka gaabwe okulaga obutali bumativu ku ngeri abaddukanyamu ebizimbe bino gye babayisaamu. Muzimu ku nsonga ezibaluma mulimu eky'okwongezebwa ensimbi z'obupangisa emirundi esatu mu mwaka gumu nga bagamba ezibabinikibwa nnyingi tebazisobola. Tetumanyi batutwala, ye tetumulaba. Ate bamaneja tetubamanyi abatuufu. Oyina okulya, oyina transport. Oyina amaka gy'okolera ne renti. Tusaba kuyambibwa bannange. Nena kuddayo nga situke, kubanga weesimula. Guno omwaka yakatongeza emyezi emirundi egi. Ayongeza mitwalo ana ataano. Amasannyalaze okukola bamudaala. Ne kusasula emitwalo ana okukolaba. N'amasannyalaze emitwalo esatu waliwo ettaala. Tamanyi mupangisa kiki. Nga ye tayogera na mupangisa. Tateesa. Bagamba nnyongeza emitwalo ataano gaba ataano. Togenda omugandi muzeyisezi wannyongeza nga nnyingi. Nga sisobola nga tezisaanirawo. Agamba funi kukota mpangisa. Sente wayagalira wayongereza. Bongerako nti kazambi abakulu kutiramo nga ne kabuyonjo ku bizimbe za kusasulira. Ng'oluba okwekubira endolo babaddamu kimu nti oba tebasobola bagende. Waliyo soja afumba yenna n'ayitamu n'ayingira mu masaluni g'abakazi naye bwe bamugamba nti sebe gundi atuli bubi ng'abagamba mukole eki mufulume mugende katakikozeeko. Tumanyi bamaneja? Tumanyi bamaneja. Abantu baagala kutegeera. Adumira polisi ya CPS Henry Chintu nakulira polisi eyo batuse ne bagezaako okwogerezeganya n'abasuubuzi nga babategeeza nga bwe bamaze okwogera ne nannyini bizimbe abasuubuzi kye bawakanyiza. Bagenderera wamu n'abakulembeze bammwe okulaba tugoberera ensonga eno ebizibu ebibaluma tusobole okubigonjoola wamu ne landiroodi wammwe ow'ebizimbe bino. Abasabye okubeera abakakamu nga bw'akola buli ekisoboka okulaba ng'omugagga ono agonjola ebizibu byabwe. Ye akulira abapangisa mu Kampala Muhammad Kigozi Katanyoleka asabye abasuubuzi okubeera abakakamu n'okukwatiza awamu okutuusa ng'omugagga abasalidde ku bisale. Kati buli omu alina omugaso ku munne. Kati alina omugaso naffe tulina omugaso gy'ali. Tageti ye yenna atagetinza kuffe mwajja ssente ezisasula bbanka. Bibadde biri bityo ne wabawo omuvubuka ayingidde mu dduuka ly'obuviiri gwe bakutte ng'agezaako okubba ne bamutwala nga talinnya paka ku poliisi ya paaka enkadde. Waliwo edduuka ly'omugagga Kitandwe erya Starline ng'ono asanzeewo bakanyama abakutte emiggo ne batandika okukuba baze nabo era nga wano poliisi w'etuukidde ne yeezooba nabo ne bafulumya ekizimbe.